Kuba kati gwe naawe osobola okubeera wano nga owulira toyagala kuzaala, ate nga nze njagala baana. Omusajja ayala baana. Famire fe abaana baffe gyemikwano naffe gyetuleze gyetulaze gwe musingi. Gwe musingi ogunyweza famire yange. Nze nzaala abaana bange 5, nnyumirwa nnyo nga buli omu awo wonna bajjudde emmotoka zaabwe, ebizimbe tubirina, mwe muva badokita, mwe muva baki, eggwanga ligenda mu maaso. Nze bonna bompa. Abaani? Gojja balaba balinde. Balinde naye mba njagala kuzaala, bwe nzaala abaana abo nsaba Allah abampeere omukisa. Abanteremu baraka. Babeere abaana abo ekyokulabirako kirungi. Ebya Haji eya muganda waffe Ssegirinya Mungu naye yamutwala bw'atyo naye amusaasira ebyamusobako. Kati ssaawa eno abafu tulina baweereza buweereza ssaala kusabirwa. Ebyo sibiinaako kubanga beddira nze ndi wa mmamba ate bo beddira birala. Okay. Haji, so nyo mnayo kikubuuza. Naye abantu bali bakomyangawo bu video, Ffenna tumanyi okufa tteeka era ffenna tulina Mungu alina otujjulula. Haji, oyagala kibe kitya ku lumbe lwo singa Mungu aba atuuse okujjulula? Abantu baabo batandise okukola amalaame, toyogera bw'oti, tokola bw'oti. Nze wenaaba nga ntuusizza okulaama era nja bayita. Kati sijja kulaama. N'okwefaanaanyirizaako sikyagala. Nze nkyasaba Allah kumpa buwangaazi. Manyi nti okufa gye kuli era tewaliwo mu 3000. Tewali ajja kubaawo mu 3000. Olulina kuorganizingibwa mwana we yekka. Tujja muyambako. Tujja muyambako. Mwannyinaze olimba. Naye nga gwe ky'obamanya nti buli omu yalibadde mu mbeera ennungi ng'afudde. Ekitiibwa kisigalewo. Gwe lwaki oleeta abaana b'omusajja ng'afudde? Bwemuleetera nga balamu, omusajja alwadde emyezi emyaka ku myaka. Gwe n'ojja ng'osugumbiza n'omwana afudde. Si gye ŋŋenda. Naye mpa example. Omuntu oba ng'olina abaana bange bandiitira obampi. Okitegedde? Tolinda kuyambako, ensi ekuyambeko ebyo ebyokusungasunga era bajja kusunga osigale nga ate oswaza musajja wo oba famire oba gwe bwenzi bwo. Kubanga gwe gw'ozadde ebweru lwaki mbadde simumanyi oba lwaki famire yange ebadde tebumanyi. Kati ekyo kyangu nnyo, tetukyayagala na kutumanyiira. Muleete abaana baffe tubalabirire tusobola. Haji, oli mu kuyita abakyala baleete abaana ababo. Nze ŋŋambye wonna bonna tekinyuma omufu kumulaba. Mulira kyegamba tekinyuma mufu kumuweebuula. Omuntu waafa aba awummudde. Yeetaaga kusaasirwa. Ebikolebwa nga kwe kubeera nga mujja mugira nti ate yanzaalamu wuuno, omwana w'egindi bamuleese, omwana w'egindi bamuleese. Muleete nga mukyali awo. Nammwe abalwadde oba ffenna. Oba oli akutte akutte, kale gwe ng'olaze omusaayi gwo. Kubanga ekyaddala nze omwana aba musaayi gwange, taba musaayi gwo. Aba musaayi gwange. Kati oba muzadde, oba mulema, oba nzadde 1,000 omulundi gumu bange. Musaayi gwange, omwana tasobola kweddira muziro gwa maama we. Okitegedde? Gwe ndekera nze, ndeka nzaale, ndekere olulimi lwange olwa musaayi gwange. Bw'oba olaba nga nakoze bubi okubeera nga nnyongera ku kika kyange, nsonyiwa, beera gy'obeera. Okitegedde? So obwenzi bw'abasajja okita kwongera ku kika. Si kwongera ku kika, si bwenzi obwo, obwo teba bwenzi. Mba mpeeza baana, kuba kati gwe naawe osobola okubeera wano nga owulira toyagala kuzaala. Ate nga nze njagala baana. Omusajja ayala baana. Famire fe abaana baffe gyemikwano naffe gyetuleze gyetulaze gwe musingi. Gwe musingi ogunyweza famire yange. Nze nzaala abaana bange 5, nnyumirwa nnyo nga buli omu awo wonna bajjudde emmotoka zaabwe, ebizimbe tubirina, mwe muva badokita, mwe muva baki, eggwanga ligenda mu maaso. Nze bonna bompa. Abaani? Gojja balaba balinde. Balinde naye mba njagala kuzaala, bwe nzaala abaana abo nsaba Allah abampeere omukisa. Abanteremu baraka. Babeere abaana abo ekyokulabirako kirungi mu nsi. Haji, ekitegeeza Mungu nga waliwo ekibaddewo tewaba aleeta omwana ng'omaze munange. Nze abaana bange mbamanyi, ate era naawe oba tobamanyi bamuleeta todda ate bannange kano kamufaanana tewaliwo kuwakana. Kano kamufaanana tewaliwo kuwakana ka Haji. Gwe teeka butese mwana wange awo bamuwe kye bamuwa tugende mu maaso. Ntozi yaffe yasalawo. Yes. Akasemba obadde okyatugamba ki ky'otayagala gwe kikolebwe ewuwo? Ki ky'otayagala kikolebwe? Kwe kweyombyayombya. Ne mujja ne mweyombyayombya ate ono n'afunyira munno omumwa. Aba baagala aba afudde. Kitegeeza mulina kukwatagana ensi egende mu maaso. Kati lwaki oba muba mwerumaaluma? Kijja kuleetera n'abaana okwerumaaluma. Mwe mukkanye bukkaanya. Nze abaana baba bange, nkugambye bange. Beba mubiru, nze abaana bange beba muli family. Ne baba muleese enkya ne baba ye mubiru. Ne mba simutuumye linnya lidala nti oba ye gwani mpozi? Menta. Nakijjanga tani? Bawe yani ono? Aliwa. Wa social media. Ngenda kuba oyo. Ino byabalukaga twamugoba. Ngenda kuba oyo. Nkubuulira. Omukubira ki yakola ki? Wangi? Aji yakola ki oyogera? Ye banga. Naye kati gwe omwana ogenda muzaala omu mu famire eyo oba? Omwana munnange famire omwana tanyuma omu mu famire. Okitegedde? Mu famire ki? Omwana ayala baganda be. Ngenda zaala abalala. Zaala nti kati oggwawo. Ye ssebo. Emyaka gigenze. Ye ssebo mukwano. Kati zaala. Ngenda zaala ssebo. Era ojja kujja kwakiika? Nja kujja. Kati oli kali kamu. Byonna ne contribution nja kuwa. Amiina ssebo. Eyazanyusa. Kale jja.